Sauda na matovu mtuze webutom divisioni yewe ugerire echisangwa municipali yechira. Alimu katuluvanyuma lwa mtabani we abati mukasa we miaka 19. Abadde asoma senior 4 okulwala ekizimba ku bwongo. Ngakimweta agisa obukadde 18 okulongosebwa. Na matovu agamba obulwadde buno bwatandika mu mwaka gwa 2019. Nga mukasa yatandika na kukaba nsingo. N'omutwe byali bimuluma ne bagezaako okufuna obujjanjabi obw'amangu. Mu ddwaliro wabula bwayongera kukula. Nga n'ebibuuzo bya senior 4 yabikolera ku ndiri. Naho naye yasobola okukola ebibuuzo bya senior 4. Mkuvayo, batandika okunoonya kiki ekimuluma. Twagenda e Kibuli, ne tuvaayo ne tugenda e Lubaga, ne tuvaayo ne tugenda e Mmengo, ng'obulwadde obumuluma bukyabuze. Ab'e Mmengo be baatuyambako okuzuula ekimuluma, baagenda okizuula ng'alina brain tumor, ng'alina ekizimba mu kawanga. Ne bakola ki? Ne batusindika e Mulago okukirongoosa. Naye oluvannyuma lw'okumulongoosa yasooka n'abeera bulungi embeera ne mu wiiki eyasooka yali alaba wiiki eyookubiri teyaddamu kulaba paka kati era ali awo ali wansi embeera yamukyukira oluvannyuma lw'emyezi ena. Wano we basinzidde ne basaba abazira kisa okubadduukirira basobole okufuna obukadde 18 obwabasabibwa mu ddwaliro lya Platinum Medical Center okulongoosa omwana waabwe atereere. Bagenda mulongoosa omulundi ogw'okubiri naye nga singa babeera bamulongooseza abasawo batugamba ajja kuddamu alabe ajja kuddamu atereere addemu obulamu bwe obwa bulijjo. Kuba omulanga eri yonna abasobola okuyambako mwana bamulongoose maama nakiwala kiyingi gw'oyamba abavubuka gw'okulira abavubuka banange mutuyambe. Ano yabadde amaze senior 4 ate yayita bulungi nga twagala ddeyo yeyongereyo okusoma banange ba pasta mutuyambe pasta Bugingo ndi muntu wo gyensabireyo ku kanani banaye mutuyambe pasta Senyonga pasta Serwada banaye mwenna mutuyambe mutuyambe mwenna mujjanjaba omwana banaye twagala omwana atereere. Nze Joel Mukera ku Bukedde TV1.